okusima amafuta gaffe nga bannansi ziteekeddwa okugenda mu maaso. Tetwagala muntu yenna aveeyo atuyingirire atulemesa okulabika nti turealizinga obugagga obuli mu mafuta, kubanga tutunuulidde nti buno obugagga bw'amaanyi obugenda okukozesebwa okukyusa ensi. So mpita bannayuganda mwenna abali ebweru, sagala mulimbibwe n'obuflights obutaliimu n'obusente obutaliimu muopozinga kino ekintu. It's not about me, it's not about you, it's about the whole continent. So tusaba bannayuganda tukwatire wamu, twogere eddoboozi eryawamu, tudifendinge sovereignty yaffe, tudifendinge amafuta gaffe n'ebyobugagga byaffe. Na ekkiriza nti Africa, Uganda and East Africa enokola ku nsonga zaabwe. So lwaleero ng'abayizi b'eggwanga lino tugenda tambula kuva wano Kololo paka ku office za European Union nga tutwala petition yaffe nga tubategeeza nti kyemutuule mu parliament zammwe ne mutusalirawo. Naffe nga Africa ng'eggwanga lino twagala kwesalirawo era twagala kwezimba, twagala kuva mu bwavu. Abayizi baffe balabye bangi nnyo banoonya mirimu. Oyo project tukakasa nti genda tuwe mirimu okusuka akakadde kalamba. Kati gwe bw'otuula eno oyagala olemesa Uganda okulaakulana. Ffe ng'abayizi kitugattako okusituka wansi, tusitukire wamu, tugende tulage ensi yonna nti twagala kwekulaakulanya. Amanya gangeze Kakai Nimrod ndi mwizi we Makerere and I'm a student leader. Issues which have to be handled internally. Once we have failed, we shall think as a country, as a continent that we have failed. Let's think of other means, but not you to come. Who are you? Are you the angel who was sent by God? If they came from heaven, let them tell us. Europeans, they shouldn't pop their nose, shouldn't sabotage our economic progress our economic progress towards the extraction of oil. So we are calling upon them, they should sit and rethink and revise their resolution. We've begun with You can do better than that. Piga mkono as he comes. Hey, piga makofi. Thank you, ma. Please sit down. Don't take up your seats.